Florence Nampija, Diana Nabatanzi, wajuli zimbuina kusonge ya baula. Rema Namakula, Dr Hamza mkwano, nabomba ina masa, wabaja kunyumango, balabieko. Finally, bambi ya mazina azala Congz, oh baby boy, masanyu mbele, saidi zeyo. Shira agashumba, kota, dinatadine tata yo franka agashumba. Mkwano do oruta uteba naba kuzikiza, wabula to dongo, odwe, odongi, rovongezi. Munange mbira juzika milioni jali, mbi nyonyo, fifi da Queen, banagi ni haja kunyuma ngu mlavye kumasao. Ninga mugamba mtiajaja ichuli na yuko utademu ina panai. Kansu vile mliuroji, ba mingi kula ya fimbasa video mjimpeleka like. Yani saa mkono guina na kusubscribe ngano kubuinza nishasuvia news. Si mkono subscribe nga. Ero njigene notification bell. Ule mkusuwa nga ulishimu wano buinza nishasuvia news. Chavira nga tekayo. Yina bambi nakagambi ugo wana unu ya gara kura ngila business yo. Munaiki wana kuskreen inteka winamba ina. Namba yao, just ya WhatsApp yoka. Muna yungu jenga tuchitesa kate nunga tu nyumiono business utujubabantu maso. Atenu muna yene updates weze yonge rokrashi. Weze yonge la okunyuma. Nenga bambi gunange ndaga kutela kuwa nukubiza nishasuvia. Mubu juvu namba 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 kankutani ke. Buentyo, mkutani sene Dr. Jose Kamilioni. Muna anga maulida aga vaya. Uba agenda kagaliwa sawa zino. Sima runji na akamu ilanga ula mchifana nyecho. Muna ange murade Kili waliwe mabega kawe chwa desha munu. Mila shamu isabu bing nyonyonyo. Ni wamutu wala kumudua yu. Ni wamujanja ba. Na kaka na kalu naona. Na temu nangi sawazi na mauli. Laga vayo galaga mbu murade nyonyo. Era neshi vuru. Concert jaba dia tegese ya gwanga mujie. Winjogira mazo kulashi mbu. Bamazo jisazamu orashi nechuruwa dera. Winjogira. Bali munte kate kate zi mtuwala mdwari. Si mdwari ya Uganda. Bagala batu semu kate bala venga. Mtuwala kumarwa ila geweru. Obate jana kulashi. Obate yoyo. Anafuni nako kaya ulu. Akane nini nataka singa kunga. Aba mjia jabijewa mu Uganda. Ya teba na ye mchala nsugu. Mnaye nawe ugamane. Dear God please give all. Ugamana nawe ne usata wana kusamachi. Comment ye umnagu unakura la video na gamanti ye mkama asaba ebizibu byagu no mwaka 2023 asaba o asaba obi abiwe awo na bonna bakula chabyo kuba tatu kuba bomu naye baba la kaba bisobola kola shi obieti kebi ebizibu na osoro ko mpendoza mu comment section chayo gede kitufu akubye nyo oba asabudde nyo osoro ko mpendoza yate mnange dulu talo ku lutalo kaya kati obeno obeno baje bayita walodi uwo simanyi na kumanya mnane emabega kawo muna kuzino madenzi jamba gamba utawe uliwo kushira gashumba kutadene keizo wa NBS munange jogi atochimanyi bulungi nyo ye munaye okwata kushira gashumba obanga akute ku flaka gashumba tatawe munange yo mwana ena kuzino yakola chi ya siri samo lutalo ya ulekera tata tata chako lokulwana lutalo banange chikabuka era gabe mwana wange gwe bitofako banji nyo nyo wano wano kastabera bantu befula bono tebakola chi tebakwaga ninga kastaba de bali ngaba kufira keyo bakula uli chimucho nacho nacho bero okola so tuweda ufugama banaki novu no mzade nga kurwani ilangono ugama ulika dembela njizo tanku ule ntalo unze ugama ganewe mkusanga nkuli njire otero kole chi otero kole kwa utale kwa mba maita ata wange jari omurwani wana ngeye ni kuitako nonsona usuni njizo kukua wezo kumukumu kwa mba nino omurwani atenga mkuziza kukubagala na babagana mbaba mkwani abagana ya wiro mchara no umuami switch wano bali mkazi na mkazi just bali mkwani muna ye Florence Nampija indena nabatazi laba na ye buli omba na waba na waba na wala buli omu ya benyo milizanga monyo nyokalo ulo mkwani gubaina ulo wagazi wakula chibwe baina eri buli mune Florence Nampija nani indena nabatazi ni muna ye wenjo gira sabato nubaya ukana da baya ukana buzibucho baba ula muna ye agali mkugu gagambiwa mbu dena nabatazi asiya yagala ategerere Florence Nampija ate Florence Nampija nina aga mnage kitasobo kwa watu hauka natukolechi tu hauka neto gena kuunte gira kugamba dena na batazinga ya yagala aberenga driver wachitegira kati muna ye Florence Nampija aberenga msabazi haba msabazi haba chi muna ye ni akula chi kugamba yeti ya chise menaga muna ye tukolechi tu hauka ni yenzo ngala shiba ya ukana ati namga muna ye uwe ya gatu weriba mkona oino kupangoji mweru nganze Florence Nampija gamba munange nzo kwata mchizigo munanga anze kala yange mkama jiantu na yekula chi jiantu na ye mara mna idena na tazinaga magwendo tugenda kwata kana ebeddala chutu tukoze chi twaulenga babigata nga nkuziza keno wa mama kali munda munaye kulika baby munange kuliko mwana o oh.
bampita mama kakati. Yo, munaye sawa zino mama kalimu. Si mama kalimu unda. Munaye sawa zino karo natongo. Alimu kuliko umwana, kuliko umwana. Ya kuye odachi baby boy. Ha. Ila munaye wenjoge ya sawa zino tata baby mbangu mtegeza fefe busi. Ye munaga alima sanyo mielele. Ninga munaye karo kasita. Kulika munaga umwana. Nafiko nukwenu kubuiza nishasuvia. Tuga munaye kulikira dadalo umwana. Neshi ya labami tukuebaza ukubo mchalo. Okuba mukalaba kalaba banayo omushara ati kwatanga abadata mamazi na ku staging ina olubuto banaye ngo hizo gaba bavunaita ina olubuto ne munaye ngalu ina gesto baba de muchara mukozi bye biri musaidi ezo juki yan juki yambade nze mbaletira era nga sinza kutambaletira nga kozechi nga za date ye munaye Rema Namakula kota de dokita muza mukwanu masa oni na ka video sagala kusala mugambo na mwenjegala mbalekere ko ka video mukera bile omukama bankumire bye bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalonji abatuba kusalam TV program Chigudewani. Onako olwaleero tuli wano ku Entebbe International Airport nga tukulisayo bannaffe abatawakkalu era nga mu banywa abazze mwe muli omwami Dr Hamza Sebunya asobodde okubanga y'omu kubabeera nga batuuse wano era agenda tubuuzaako tumubuuzeeko atubuulire olugendo. Remo wuliro ti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Esanyu tutolere ku salaamu abalabi bo badde bakwesunze bakubuzeeko owuliro otya musanyulinzita bannange bwe mba nesanyu simanyi kwogera nnyo tomanyi kwogera esanyu liraga kati soko okubemu akafaananyi nga naawe bakwaniriza ng'ovuddeyo bannange inshallah inshallah naye yes wetutyo era nga woolaba wano dokita yasazeewo atambule ne tawakkalu era agenda ababuuza ku alabi basalamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dokita owulira otya? Kibadde kiteeyo gy'obadde abalabi basalamu TV sooka obanyumize we kibaddeeyo. Kintu kitambudde bulungi alhamdulillah. Olugendo lubadde lulungi tulufunyeemu buli kye twasuubira okukola tukikoze. Alhamdulillah. Tusaba Katonda akkirize tusuze bulungi emikolo gyonna tugikoze. Tetulwaliddeeyo era tukomyewo tuli bulungi ate ekyessanyu nti n'abantu baffe tubasanze bonna bali bulungi. Bannayuganda abali eyo babuulire waaki gwe wasalawo ogende ne tawakkala? Okusookera ddala tawakkala tulina oluganda lwe tulina ng'abantu n'abagikulembera. Ekyokubiri nti services zaayo bagenda okuzimpisaamu nga services nnungi nnyo ate na buli kimu kye baatusuubiza buli kimu bakituukiriza n'okusingawo ku ebyo bye twali tusuubira. Amina. Era tubeebazizza nnyo nti abantu abakikulembera abantu mbadde mbamanyi okumala ebbanga nga bantu beesimbu bantu beesigwa so bwe bantegeeza ku ekyo nga siinayo mulala gwe nnyinza kwesiga okuleka tawakkalu. Bannayuganda bagambe era bakubirize babeere nga batambula ne tawakkalu. Bannayuganda mbakubiriza nti ekisookera ddala baweeyo akadde bafisse akadde mu ekyo katonda kyaba bawadde bagende bakole umra bagende bakole hijja balambule ku bifo ebyo ebitukuvu. Tweyanzizza nti mu ekyo batambule n'ebibiina ebyesigwa nga mu ekyo nze nganze nja kurekomendinga tawakkalu kuba ngikozesezzaako it is time tested era sikirinaamu buzibu. Mbeebazizza nnyo bonna bonna tutambudde bulungi baseeka batukutte bulungi batusomesezza buli kimu kye tubadde tulina okufuna tukifunyeemu. Tweyanzege bwe tutyo bwe tubadde ali ku Salam TV Chigudewani. MTN everywhere you go nga MTN wegamba nti everywhere you go egezaako okulaba nti enyumirwa bannaaye ajati owulira otya essanyu? Bigenze bitya ng'olaba omuntu atambudde ne kampuni esinga ate n'akomawo nga bwe yagenda bw'akomyewo? Bannayuganda abali eyo bakubirize bagambe bannaye eno kampuni ya tawakkalu y'esinga. Yes, watch the way tuli ku Entebbe International Airport era nga tuli wano
ngabana fe abata wakalwa belanga abatu se tulinawo ne basajja bafe bano obulungi bwali bubalumo bana fe bane wange bugenda kunuma mkama wange chechi tambula bola mbula tata che owuliro kyango omuntu wa mwe azze wano cha muwendo cha chintu kirungi nyo olaba tukedde ne tujja tumwanirize celebration nene nyo jali nenzikiriza ye nawo osubira okugenda yoko tukusubire siri wa dini yeyo na yenzikiririza mu bajikiririza isebo omwaka gwa katani kasoko tumira abantu bo abantu bona abawagizi ba B2C anzimuyimbi kuva mu B2C mikwano jange bano era abantu bona abawagizi ba B2C batumirako bagaliza omwaka omulungi n'abagamba obulungi bubaluma obulungi buluma buli omu buli omu era